kumaso nga Katonda bwageze. Tetubadde tumwagala naye Katonda yabadde asinga okwagala okumwetaaga. Katonda yabadde asinga okwagala okumwetaaga. Era ffe abakkiriza tukimanyi nti nno ewa Katonda gye tuva ate era gye tudda. Adamu mabadde Musiraamu naye nze ndi mukyala Mukristaayo. Ffe Bayibuli etugamba nti ekizaalibwa omunaku tekiwangaala, nti tuwotoka nga muddo ate era tubula nga kisiikirize. So olwaleero omuganda waffe Katonda amuwummuzizza naye atulekedde oluyimba lwa Toka kwa Barabara, atulese mu lutalo olw'okulaba nti tununula eggwanga lino. Adamu talabye ku nsi nsuubize, talabye ku gavumenti eno, bazadde be gye baalwanira ate era naye gye yabeeramukko naye n'alaba ng'evudde ku bigendererwa, talabye bw'ekyuka. So ffe atulekedde ebbanja, ffe nga battalion tulina okusigala nga tutambula okulaba nga tukyusa obufuzi bw'eggwanga lino. Tulina okusigala ku mulamwa okulaba nga gavumenti ya Mwami Museveni ekyuka nga Mulwana bwe yayagala ate era we yaluubirirwa. Kale mwebale nnyo mwenna abazze okusiibula Adamu. Olwaleero nkimanyi oba enkya tugenda kkuba oluyimba lwa Toka kwa Barabara, naye simanyi oba tugenda kuluzinirako oba tugenda kulukaabirako. Kale ekibuuzo ekyo kikyandi mu mutwe. Oluyimba twalwagala nnyo ne luleeta abakulembeze bangi nnyo, ne luleeta enkyukakyuka mu mitima gy'abantu. Abantu bangi ne bava mu NRM ne balaba ebibi gavumenti eno byekoze ne bakyuka ne badda ku ludda oluvuganya gavumenti. Kale Adamu akotegeeze nti litaadi pano Dokita Kizza Besigye Kifeefe, mukwano nfiira bulago wa Adamu Mulwana, amaze okutweyungako mu kaseera kano era agenda mpola mpola okubuuza ku Namwandu. Tukkirize n'obwomwezi bungi twanirize kano bitaadi Kizza Besigye azze okwegattako mukungubaga mu kuwerekera n'obuwombeefu bungi. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Akasirikira Namwandu waffe, mulamu waffe, afunyeemu obuzibuzibu naye nga bwekiri nti etaadi kano waali wano ate musawo omutendeke nga Mukama ye mubeezi waffe, ajja kusobola okuzza mulamu wange, mulamu waffe mu mbeera ennungi. Ke kaseera ke tulimu, akasirikira ke mulaba bakadde bange, bannyabo ne bassebo, tukkirize bannamawulire abaliwo, tubaagala nnyo kubanga mwe mutufudde kye tuli. Tuwe mu kagaatu